Beatrice Chihemo nga musirikali wa polisi ngali ku dali ya PC yasangidwa ngalajiro lwa musirikali mune Sergeant Oscar Okero kumukakana kula nkuba bubinyo nokumusamula buto alwemizi musanvu n'ekitundu Chihemo kutusanye ngadukidde mbala mateeka be apa paino mukisha advocate singa lamukunyira pulida matindo akateta obuzibu bwali mu vala musirikali mune okumukuba dali na kuzomwezi nga tano munana niyo Sergeant Okero Oscar uyambwira kubakuwabone kati sina bafuna buyambi bonna atotodde obulumi bwayitamu kutale n'okutulaga empapula ziyafuna ng'agudde omusango polisi yente ebeera wano wategereza nga watayambiddwa eralumizibwa nnyo nagenda ku polisi yentebe era wenkolera polisi yentebe nevaayo negenda wa RPC nevaayo negenda mu polisi ekoto naye nga ndaba ekintu kitutte ebbanga ndaba kisinyagulwa kubona banze ndi mukulumi ateekako n'okumutisa azeba ekikwata kumunyama kubanga teyafuna bwenkanya kutalina okumutisatisa muli wagenda yadukira ku kitongole kya polisi kya PSU ekikwasisa empisa okulaba ngaafuna obuyambi bavuna ne Sergeant Okero naye baamutamuza ebbanga ddene n'atayambibwa agamba nti sisobola kumuwawabira nga nze nga PC muwawabira ntaye nga Sergeant sisobola kumuwawabira era ye nga supervisor ayina okusigala nga supervisor pulida lwakatete wategeeza nti ebikolwa bino biyitidde nnyo yabasirikale okuba abasirikale bannaabwe nga byetaaga okunogera eddagala bannamateeka tuvumirira nnyo ekikolwa kino ekya abaami abasirikale okubanga batuusa obuvune ku bakyala abasirikale kikolwa kibi nnyo kityoboola eddembe ly'omuntu ategeeza nti agenda kuyamba omukyalo ono afune obwenkanya era tugenda kukuba enkizo zonna okulaba nti afuna obwenkanya baamututte mu ddwaliro Makindye ku madirisa ne tutuuseyo ng'aweereddwa ekitanda amyuka omwogezi wa polisi mu kampani ya Luke Owoyesigire ategeeza nga Okero byabba Chihemo olw'obutakwatagana naye ng'ensonga zino zigenda kukolebwako munne era nga musirikale yamukakanako n'amukuba ate nga kyategeerekese nti yaliwo ensonga zino osi station naddala atwala bano abasirikale bombi yatandika okuba nti mwanoonyereza ku nsonga zino era bwe yabadde atuuse n'asaba nga ekitongole ekikwasaganya obugunjufu mu polisi ekya professional standards unit kijja kuba nti nokyeyongerayo n'ensonga zino batuusa abo yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.